okubega kususe omungi mu Uganda. Nabagamba omuntu gy'akoma ennyo okutya, kiba kitegeeza batuuse okusala obwayi mu poti. Yali afuluma ekiro nga tolina kikutiisa, kati tolandika okuteeka ebyokwerinda ebitalina makulu, kiba kitegeeza otandise okutya. Yoseere kati ennaku zino atambula n'emmotoka 3-5. Kuliko tanka, kuliko mamba, kuliko muluka z'amagye, kuliko biki, ne weewuunya omusajja kikyatega, kikyafa. Kati wuliriza bulungi nnyo. Yoseere atadde ensimbi empya n'enkadde eziriko obugulu bw'eggongolo mu kubega buli munnayuganda atandikirwako n'asembayo. Tutandise tutya? Bw'omanyi ng'olina smartphone, nga smartphone yo ajugulira jacket. Jaketi ngeriko akantu akalinga kihouda emabega. Jaketi oba cover ngeriko akantu akalinga kihouda emabega. Soko kwate kihouda eyo ogyetegereze bw'otya bagisiba ku jaketi eyo. Kubanga nfunye information okwetola bitongole byonna ebyokwerinda Museveni yatandise okubega okuva ku munnayuganda asookerwako mpaka ku munnayuganda asembayo. Nga atega listening gadgets oba listening recordings obumu obutega amaloboozi. Nga either leo watu kubye simu, watu wakubide simu, ngoine simu yomu ngaro, wobo tude no yogele chibozi bozi, mbozi yona baba jihulida, nenga wako zisa aku umako kibate gamu jaketi yeye simu, gwenga tomanyi nchidam. Gwaina smartphone, temujako video naba ISO, naba ESO, temujako video yeno mumpuli za murungi. Temujako video yeno mungirekeko. Bobori na smartphone, nenga jaketi yorina erika akantu akalinga kihouda katika mwetaga nyo okulaba atenze sida buzibu na baraka bobo ina smartphone nga jaketi ye simu yo efanna bweti jigule sumula kaki akantu akamamuleko ogenda kakasa kyenkulaga. Museveni ya deployinze abantu abatunda jaketi nga bazitambuza dotu dochalo kuchalo. Nenga jaketi ezo, oba ezo jaketi za masimu, zina recording gadgets, oba zina obuuliza amaloboozi. Ebigambo byogera ku simu, noba tokubye simu, woba otudde wonna, ng'emboozi gy'onyumya, baba giwuliza bulungi nnyo. Kati wulira, era ngenda kuzanyira video, mugenda kutya. Aya. Eyo yo recorder. Mukala bulungi nyo. Ezo receiver. Mujire bulungi nyo. Okale bulungi nyo. Ojire bulungi nyo. Ojire bulungi nyo. Ngenda kudamu nsanye ka video kano. Nkugambi, abatambuza akisosialize simu okwetola Uganda yonna. Ne mwegendereze nnyo jaketi za masimu ze mugula nga ziriko obuntu obulingo bwa kiholding mega. Kama muleko bulungi nnyo, ogenda tegera ki nkugambi. Nga ne obato bali toli sivize simu na wotudde ng'ekibozi bozi kyonyumya kyonna. Semwai iso state house bana baba bawuli omba mutudde so mwegendereze nyo abagula jacket zino kankadde mukawulye bulungi nyo temujja ko video nemukwata mu network kanjiddem ogiraba yo receiver ngobaje twitter recording gadget
awatutuuse Museveni watuusize eggwanga okuba nti kati buli omu amutadde mu ntata olw'okuba nti ayagala kuwuliza biki by'ayogera. Naye era Saddam yali bw'atyo, na mugenzi Gaddafi yali bw'atyo, Bashir owe Sudan Mabuka yali bw'atyo, Mobutu yali bw'atyo, n'abantu bangi nnyo. Ate gy'okoma okukaddiwa, gy'okoma okufuna paniki, kati munnange ffe bintu bitukwatako.